NRM awono nwaddako wa FDC ne bagamba wa NUP ya Assembly naye abantu bagamba akalukano katambude mu ngeri etali nyangu nyo era bagamba nti oba oli awoneza kizerangiriddwa bote bakkirizaganya nazo olw'emivuyo egyetobeseemu abasingo bungi mwalabye wakati olutalo wakati wa akena akeno omukulembeze wa EPC ng'ayombagana n'akulya ebyokulonda mu NRM era buli omu ng'agamba munne gw'oli mu B ko gwe nti ogenda kugwa oli mu B kakati omu yadagamba munne nti mu B okusinza ku results gwe bagambye nti agenda ku luzinga ye yawangudde ate atawangudde gwe badde bagamba nti mu B twabadde lwangu nnyo naye ng'embeera bw'etyo bwe yabadde waffe wano mu ggwanga Kampala, Uganda, binje bigenda maso. Era bitugenda okubanga atogerako onako olwaleero. Andeso mbaka parliament wa Kampala, omukyala, Honorable Shamim Malende. Nenga mungeri enja ulo, wali uruvumu wabide utambula, ngabogera ku kibiina kya NUP. Nti abaana abali mu makomera tebayambibwa, nenga mba nene nedda. Ntere nnyo okulaba ku mawulire nga omubaka agenze mu kkooti n'ensonga endala ez'enjawulo obutuufu bwe buliwa ne mungamba kamulete ensonga tube nga tuzoogerako Honorable Shamim Malende musanyusa okulaba ku Terefayina eyaffe neyanziza neyanzeege mukulu Morris njagala kutwala mukisa guno okwebaza staff management ya BBS Terefayina okutuwa omukisa guno era ne mbanga nange mumpadde platform okubeera nga nzija mbeko chentesa negwanga oba okubeeranga raising amalobozi gabanna Uganda abantu baffe ge baba baagala tubeerenga tuyisaawo njagala kusooka okubuuza ku bantu baffe mwenna abatulaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu njagala okubeeranga nsasira abantu baffe banja bafunye ebizibu ebyenjawulo abafiiriddwa abalwadde ate n'abayita mu kusomozebwa okw'enjawulo naddala wano mu kibuga ekyaffe Kampala ekikulu tulina high security presence y'amaanyi nnyo bannakampala tebannategeera bulungi kyekigenda mu maaso beetaaga okubeera nga balabulwa kyekigenda mu maaso babeere nga nabo boyongera okwekuuma ku nsonga za security ababodaboda balina ensonga zaabwe bakaabira ddala bodaboda enforcement ebayisa bubi ebinnya bagamba nti nfufu yeyaliirwamu Fufu ya wede mkati mbinya. Fufu kati mkupa po yato nye nejijia mkati waga. Fufu netambla negenda. Kati waga batena ubumbio mkaga ba ulira buogeru wako. Nenda lezi itamu authority mu KCCA. Ani ya zitu teka tiye bivuzo vinji batina Kampala bivalina. Songa nyingi nyo na yenga sinaba na kuzige endamu ate. Njagala ne mwadu ne songa ye misoro. Bwebanga mu intro ano sogedde ku nsonga y'emisolo emingi egijjojobya abasuubuzi n'abantu abakolera mu kibuga Kampala mu n'ebitundu ebirala ebisukka Kampala emisolo mukulu Morris gifuuse emisolo abasuubuzi banyegerezebwa mu mbeera esingira ddala okuba yagulenga bagamba nti ekisinga obukulu ekibaluma engereka y'emisolo teba participating enkunganya yaajo tebasomesebwa ate n'engeri gye bakwatibwamu nga tebasomeseddwa mu time lags betaaga URL okubanga emisomo gino ekiteekateeka bulungi ate nga neweba emaze okugiteekateeka egijja mu hotels ebirenge egireeta mu bantu gye bali abantu batya hoteri oteka olukuŋŋaana wano mu katale ewaffe mu maduuka ewaffe mu kiyemba awo mu kikuubo bw'oteekako emizindaalo n'omuntu asigadde ku dduka linga akola emirimu afuna tax information n'obanga temubabuukira buki bubuukiza of course abantu bakya complaininga ne ku nkola ya KCCA naye engeri gyende mu intro nenkozesa MB oba obukozesa amaanyi amaanyi agakozesebwa KCCA mukubeeranga etuukiriza emirimu gye bakyaga complaininga ko naye awo wonna wonna nga sinaba kugenda nnyo mu bode njagala kusooka ate nsaasire nga nokugamba tufiiriddwa naye ate twafiiriddwa omu ku basuubuzi ab'amaanyi mu kibuga Kampala nanyini yes abadde owa aponyaawo nga abadde employing abavubuka bayitirivu obungi mu kibuga Kampala nga nabala bave bweru w'ekibuga kubanga eyo standard mega supermarket bw'otunulira obutunuliza abantu abakoleramu abo bonna abavubuka olabanga bwe tuba tufiiriddwa omuntu afaanana bw'atyo kati nga ffe abali mu jurisdiction erimu abavubuka abangi ne unemployment ey'amaanyi tuba tulina okugamba nti tusaaliddwa nnyo omuntu bw'atyo owaawo nga tusaalirwa wamu n'abantu abalala pozi n'ekira njagala kujjukiza abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne bannayuganda mwena nti amasaza gagenda mu maaso emipiira gigendera ddala mu maaso w'ekitiibwa Ssaabasajja Kabaka yagiggulawo mu butongole ate ffe aba Kampala tuli bacha dondo tuli bacha dondo sazala fere cha dondo tunga matinafe bekatali jiria kubuno mulundi tuyinza okubera sina kubako che tukola tuyinza chikopo cheti kila ndala era amanyi ge tutadde mukwanga twaza nyabuwe kula kati tugenda buruli olunako olwencha yes. Nolo echo njagala kutwala mukisa guno
okukola abantu baffe n'abali n'abakulembeze naddala b'ekyaddo naddala kati mu Kampala district ate wendi tulinayo ba MPs mwenda awentuula nga woman MP tuba MPs 10 mu Kampala district tulina ba divisional mayors batano mukuru Serunjoji ya mulya nyama tuyina Paul Mugambo wenakawa finambeze yes tuyina Salimu Uhuru wano mu central so divisional mayors bali batano ate tuyina nomulodi w'ekibuga kwanga omulodi w'ekibuga wayita ombaka na ekyaddondo sente zibabula zitya nga mulina abantu abo bonna kyaddondo babudamu ne mukawa sente kijja kuba kibinyo kyaddondo tulwana nnyo bwe muba ne mmeya mulya nyama ne mujja ne mubeera n'embeera ze wano ne mubeera ne Mugambe nakawa ne mba ne Serunjoji Kawempe wakati ne mba ne Uhuru ne mba n'abakaba parliament mwina nsereko mwina ono walubaga south mwina kawalia bubbe mwina segirinya mulina aranisewanyana tuyina senyonyi mwina bali mwezo bomuna alimerwa kwegamba mujja kuba kwegamba tuyina kubanga kyaddondo atajukira kyaddondo jukira kyaddondo egazi wano kusinga Kampala tutwalako nabe wakiso naye kate saa wenu njala kukozesa mukisa kugamba ati banna Kampala bakulembeza mu Kampala tuneba kansalazi wansi bachia mwina buli omwateke mwa amanyi mutimu ya feyecha dondode tukola tugeza ko kulaba abantu bafetu ba motivating team wanse yo mu campo ya bana je bali tulwana okulanga tukola kina nyongera kuita abata najja ku board twegatte ko tulinga twagira team yafe eyecha dondo yes first ne chidala oyogedde ku bulubo obw'abadde njagala kulisayo ababaddeyo n'abavuddeyo ndoze byavuddemu n'enkola je byakoleddwamu yeyo bulijjo bana abantu je bakolamu bana Uganda te baba subira kukola kyanja wulo kyamanyi kubanga boba sigadde baba denge banga naba koze sachi manyo okufuna ekyabo kye bakola katodo nyo kanjogere ku nsonga yo ya nawe nga woli results zenda bien nga UPC ya wangude nuza sinze ko bukunukiriza mu 10 bukunukiriza nga tebukola za 10 kiri yao bwe yasinze ku NRM atino wabawo gapu nene FDC neja NUP nesemba nalaba abantu nga bagenze Oyam abali bawagira abali yaniriza Robert Kyagulanyi sentamu nebandika nebataka ne gundi zabo wansi kiki ekyali eso kubanga ate mwe musemba mu kalulu kano sikitegeera butegeezi omanyi kati ne bana abatulaba bagambye ddala nti ddala mu butuufu buno obubbi bwennyini obw'akolwa ddala ku President Kyagulanyi sentamu nga wangudde Uganda n'ebifo ebirala eby'enjawulo n'ekyakolebwa mu ekibba kalulu kyennyini ekyakolebwa ne mu Kayunga kuna kwedde Harriet kyekino kyennyini ekyateekeddwa wa oba abajja mugambeniza mwetabeera balonzi ekyo kiri bwe kiti nti obululu wano ebiseera ebisinga bano tebukyadetaminingibwa kwagala kw'abantu kye balonze nti kyekirangirirwa olumu kikyusibwa kyusibwa nga bw'olabye olredde information olredde evaayo bakute obululu obusukka mu bibiri nga olredde buli pretict yes batu bakute poliisi reidinze ekifaawa polling station zenjawulo yes abantu bano abavuganya abalala batiisiddwa abalala bateekeddwa mu makomera kati embeera zifaanana bwe zityo ono yennyini ono ayagala okulangira okulaga nti nze w'amaanyi aba alina okukola ekisoboka kyonna okulaga nti nze nkyaliyo naye kirungi nti bannayuganda bo baba balengera embeera nga bagisoma ne bagamba nti ddala mu butuufu wano maanyi ge gaakozeseddwa twabadde twagala tulabe obuwanguzi bwa Oyam obuli mu mazima n'obwenkanya buli munnayuganda bw'asobola okulengera n'agamba ddala mu butuufu abo bakoze ki awo bali bawangudde walaba wano twali tuobusavinga akalulu akali e Kenya ak'obukulembeze bwa Samuel Ruto ne Raila Odinga buli muntu yatunuuliranga nga buli kintu engeri gye kitambulamu baatuuka okulengera agamba nti mu butuufu walina okubanga wabaddewo strategy ey'amaanyi yaleteddwa n'okuwangula kubanga buli muntu yaobusavinga nga ebisinga bitambulira mu layini ng'omuntu ali ordinary owa bulijjo alaba ensonga naye asobola okugamba nti awo kyabadde kituufu olwaliro munnayuganda bwatunda ekyabadde Oyam ne bogenda bugenzi bukedde ya eri gye babadde bo bennyini olaba ng'akavuyo kabadde kangi nnyo kati bw'otunuulira ensonga ezo munnayuganda owa bulijjo wabanga asobola okutunuulira ensonga naye n'alaba nti mwabaddemu obufere buyitirivu tetusobola kugamba nti ebyayise ddala bye biri purezidenti nga b'Oyam kye baakoze ki kye baalonze onalebo nga tuvudde Oyam njaga tutunuulire ndowooza okuva lwe wava mu ddwaliro yes, kuzuka n'ensonga mbadde tetokomangawo